bungedde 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 bali luddawa abaana bamuno musembereno kikutte ekyoto kikutte omuliro gugulujja bassebo ne bannyabo tubaaniriza nate mwebale kwekuumira ku Sofira tuutuno twegolodde bwantoogo mu katabo ka Robert G. Mukasa akayitibwa Ekuba Omunaku era tuyingirira akatundu ak'omwenda naye ku mulundi guno tusaba obbategeeza nti nno tuleeseyo ekipya tugenda kutandika okubasomera n'akatabo akayitibwa Sinbad Omulunnyanja tekitegeeza nno kino nti nno tugenda kulekerawo okusoma Ekuba Omunaku nedda kitegeeza nti wiiki tujja kuba tukuwa obutabo bubiri ku mulundi guno nkyagala tulandage nnyo njagala tuyingirire omutwe ogugamba nti mukadde wa muno taseka ng'abuza amunyonyoogera olunaku luno lwenyumyako enkuba yali ekedde kutonnya ng'eneggwa ku ggulu era ng'omwangu ayinza okulowooza nti bakatonda b'enkuba mu nsi yonna baali basazeewo esooke kutonnya ku kyalo kyaffe ewereekereza akasana ppereketi akaali kasoose okusiyiika ebirimu okumala akabanga nga na buli kiramu kyonna kitambula kiwankawanka olw'ebbugumu n'enkalamata olw'ebbugumu lino eringi bwe wayingiranga mu nnyumba wawuliranga ng'ayingidde mu kiyungu kya maama wa Sitaani abamanyi okuwanuza bagamba nti ekyali kireese omusana ogwo ogwali gutatera kulabika ku kyalo kyaffe mbu waaliwo omuntu ataategeerekeke yali asse engo y'omusambwa oba byali bituufu oba byappa nze naawe namutikko w'enkuba ono yakya nga bwe banywera emmindi y'atabeesooka Ssebo bwe yalaba ekedde n'aggyayo akasimu kagenda akatabaaze ng'obudde bukyalimu akawewowewo si kulwa ng'omutaka Njuba ajjukira n'amwokera ku lubimbi yemala ekkonda ku mutima eryali limuleeteddwa mukulu wa Nkuba anti munnange n'akakuba twali tulabye ku ndaba ku ki omukulu aba aserengeta nga tannatuuka mu kisenyi agenda okuwulira ng'omuntu ayogera mu ddoboozi ery'ekikazi nti bannanga abayita mu nnyambe tata yaddamu mangu n'obuvumu nti nywera nzijja yawetamu atera ataase yali alaajanye yagenda agaludde enkumbi afutize ekyali kikubizza omukyala enduulu naye kyamubuukako bwe yatuuka kwakoowodde ng'ali mu nseko zibula okumuyuza obubutobuto Ssebo yawulira obusungu anti obubwe bwabanga kumpi ate nga tatera kukolagana na beemoola nnyini aboonoona obudde bw'atyo taata yamubwatukira nti onkoboledde ki ko mukyala nti kukubuuzaako gwe bannange toyagala bakubuuzaako nze maama nkweyagalira taata kyataamanya nti omukazi ono yali yamulengedde dda ng'ajja era ng'amaze ebbanga ng'ayagala okwogerako naye kyokka engeri taata gye yali yeekambuwaza nga si mwangu wa kuggyako mboozi omukyalo nno kyeyava amusalira ag'akakolwa okuva taata lwe baamulesa nnyabo ebyabakyala yali abiwummulidde ddala yaddamu nti mukyala nkweyagalira sirina budde bwakwonoona n'olw'ensonga eyo ŋŋenve kooli nti si nze nkweyagalira bampita Nakiboneka ko taata nti kirungi ndowooza eryange olimanyi kooli nti maama mukazi ki alimu eriisa atakumanyi ku kyalo kino kyokka mwana mulenzi weekambuwaza naye ne bw'okambuwala bulumba ffe tukulaba luno olusuku lwange n'ekibanja ennyumba eriko yange era mbeeramu nzekka nsonyiwa okukumalira obudde naye akagambo kali kankweyagalira kalowoozeeko taata teyanyega yakyusa bukyusa buwufu n'adda mu kkuba ayolekera erigenda mu nnimiro omukulu yagenda yeewuunya ensi bwe yali egudde eddalu kale omukazi omuganda ng'atandika atya okugamba omusajja nti mwattunkwa ekyo kyali kiyisika mukama ku ludda lw'omukazi omukazi naluwali eyeevaamu n'asimba ssebo ekigambo ye kye yali yeerayirira obutaddamu kugamba mukazi yenna bukya Namubiruka buyitewe bwe baamumulesa yali nakyeyombekedde eyatundanga omwenge ku kyalo era omusajja yabanga tagunyweredde wa Nakiboneka yabanga tanywedde mbu yalina ssendabaguzi lwakuba kagutunda Nakiboneka yali yeewa ekitiibwa nga teyeejeegula ng'abakazi banne abaakolanga omulimu gwe gumu nga ye kaŋŋambe nti ye teyali kigaali ky'abayiga teyali mumpi awunya ttaka ate nga si lusolobyo lwa mukazi obulungi bwe nga tebukyusa basajja nsingo naye ng'alabika bulungi yali mweru anti okimanyi nti wadde
newandibadde ssebo yalaga ng'eyali tafuddeeyo naye eddoboozi lya Nakiboneka ery'eggoowo katono limulemesa okugenda ku kasimu. Eddoboozi lino lyasigalira ddala mu mutwe anti n'agalima gaamubula kwe kusala waddeeka. Aba ayita ku kafo kali n'akyama alaba oba eyali amusabye obuyambi ku makya yali akyabwetaaga. Yakwata mu lyampiki ate n'atya okuwondera ekaawe anti munnange ak'obusajja kasigalamu. Bw'atyo n'asotya mpola paka waka. Engeri gye twali tufunye ekire ky'enkuba eky'endasi bajjajja baali awo mu luggya nga bakongola kasooli w'okusiga. Bwe baatunula ku mutabani waabwe eyali ajojobadde ng'emmese egudde mu ttogero yabasobera. Jjajja omukyala bwe yamubuuza ogwali gubadde ng'amatama ntengo n'abimma amazzi bisiriire. Mbu ssebo teyateranga nnyoko yabiza jjajja Nakirijja naye ebya Nakiboneka byafuuka ebya Nakiboneka era nga wayiseewo akabanga yabimuyitiramu. Ng'amaliriza taata yagamba jjajja nti maama nkubuulire ndowooza omukazi mulalu oba yalwala akasagazi oba ŋŋambe nti mukaba kale oba mulamu yandiŋŋambye ati ekigambo ekifaanana bwe kiti. Ng'abimazeeyo jjajja yaddamu nti abaana b'ennaku zino mwana wange omukazi mulamu gwe mulalu. Musajja wannaba kyataddamu kuggula mutima mbu olw'okubeera baamulemesa omukazi gwe yali ayagala. Baali baamukupimako nga kanzu nti abalala tebakutuuka. Olowooza muzzukulu wange tebeesigwa tayagala munne wakuzannya naye. N'olaba nno bwe yeewaana mbu omukazi mukambuwalidde n'atya. Onyumya ki? Anyumyamu ki nno entula obugenyi? Bakutende oba bakuwaana okwegumya? Ddungu ayizze mwana wange n'ommomi era eggege eriweddeko amazzi. Gira n'olireeta ewaka n'obuutamu ssupu. Wulira nno bw'awoza bakazi b'ennaku zino baanaanese. Bakole ki nga mutabani wange yeefudde Ssekibotte? Enswa bw'ekyusa amaaso gw'okola otya? Kanneesekereko nankerekejje. Taata ebigambo bya jjajja byamusuza ku bwakedde mpulira era lugaba olwabujjako eddiba ati n'akeera wa mukyala Keeziya Bukirwa amuyambeko okuperereza Nakiboneka. Bwe wajjanga ku kyalo kyaffe n'obuuza Bukirwa ng'ayinza okukubula naye bwe wabuuzanga lungudde mu kutundu saasaanye ng'omuzuula mangu. Ekyamutuumisa erinnya eryo lwe lugambo olungi lwe yalina nga bw'akusanga olina ky'okola ku kkubo otuula butuuzi. Olw'obuwanvu bw'erinnya eryo ejweteke bannamwavu balifunza ne bamweyitiranga Lungudde. Okuva ewaffe okutuuka ewa Lungudde tewaali wala era Lungudde bwe baamimuyitiramu teyalinda na taata kubimalayo nga yabanduse dda agenda abyokye Nakiboneka. Mu butuufu ebigambo ebimu taata yabimugobereza na bugobereza katono ebigambo birakire Bukirwa ng'atuuse wa Nakiboneka anti ng'abyogerera kumukumu ng'eyamira ekyalaani. Nga buli wa lugambo bw'abeera Lungudde yali talunga mboozi n'agiwoomesa ne balunga. Ng'ateekamu samuli n'akatungulu awulira n'afa obuwoomi. Yategeeza Nakiboneka nti eri gye yali avudde yali alese taata Sekufaafa bufi mbu nga bawujja mu wujje anti ng'omukwano gumusiriizizza mbu ng'abulako katono kuggwerera. Kyokka omukazi oli mbu taata bwe gaba mazzi yali yeesezze ng'abulako mujaaja na majaani. Omutume yabitebya nti baali bagezezzaako abasawo bonna nga balemeddwa. Olwombo nga Nakiboneka ye musawo yekka yali asigadde okusawula taata. Yategeeza Nakiboneka nti baali bagezezzaako buli ddagala ne birema. Eddagala lyokka lye baali batannagezaako kwe kukkiriza kwa Nakiboneka okuganza ssebo. Mbu singa Nakiboneka yandikkiriza okuganza kitange yandiwonyezza ettaka okutemwa embali nga basimentaana kubanga taata yali ku mugo gwa nsonda nnya ng'ekimutta mukwano. Lungudde okugamba Nakiboneka ebigambo lukunkumuli lutyo kwali kumala bya mu bulago. Yerumira bwereere lulimi kubanga Nakiboneka yali yafa dda kitange Sekufa ng'enjogera y'ennaku zino bweri. Era omukazi ono Naaki okuva luli lwe yayogerako ne taata yali taddangayo kukomba ku mpeke ya tulo. Nakiboneka bwe yawulira ebigambo bya Lungudde yasooka ne yeegaanyagaanya n'oluvannyuma n'agamba Lungudde nti kamale gamuyamba kubanga alina ensonyi nnyingi. Bantu
bannange ebintu si byangu. Okuviira ddala ku olwo Olungudde yafuukira ddala ntumwa wakati wa ssebo ne munne Nakiboneka. Taata bwe yabanga ayagala okulaba ku Naaki nga Lungudde yabitegeka. Mu bwantumwa buno Lungudde yaliiramu ebintu n'adda ne mukati ne yeewogoma anti oluusi yalimbalimbanga taata nti Naaki yali amutumye kino oba kiri, ye n'abyezza. Newankubadde oluusi taata yabangamu akakunkuna, yali atya okubuuza Naaki si kulwanga bamulabamu obwamukono gaamu. Obulamu bwa taata bwakyukira ddala okuva Nakiboneka lwe yabuyingiramu. Yasigala anywa ku twenge naye nga takyekamirira gumukwasa ng'omumannyo. Nga bapepeeyereza akabanga baasalawo batte ekyama era ssebo yatandika okweteekateeka okuddamu okufuna omubeezi. Yasaba jjajja Kayonga amuwa akafo azimbemu akayumba mwana wasiza omugole we Nakiboneka. Jjajja naye tiyali mubi n'amwoleka akafo era mu kafo omwo taata mwe yazimba akayumba ke yaseresa amalebe n'essubi. Bwe kaggwa yatuviira n'atandikira ddala okusula omwo kabugume. Essanyu ssebo lye yalina mu biseera ebyo yatambula ng'afuuwa oluwa ng'oluusi awuuba n'emikono. Jjajja omukyala yasanyuka byansussa okulaba nga mutabani wazzeemu okufuna ku ssanyu. Olunaku lumu yabuuza taata nti owange gwe omulenzi atambula serebu, lwaki oyo akusuza ng'otambula tumusembezeza ddala kumpi, ennyumba tebugumanga? Jjajja yasindika munya mu ssubi era ng'amaze okubigaayagaayamu ne munneewe Naaki yasiba n'aggalawo enju ye n'adda eka ewaffe atandike okutokosa ettooke. Eyandibadde ng'embaga baafumbawo omuwumbo gw'amatooke ne batta n'akabuzi. Ab'omuliraano abatonotono baayitibwa era be baaliwo ng'abajulizi. Olwo mukyala Lungudde yeetala nga Namutala omunyagekente anti ye yali yeewadde obwasenga. Engeri Nakiboneka gy'ataalika anonooza taata teyatwala mutwalo nabigenderako. Guno gwe gwali omulundi gwange ogwasooka okufuna maama era essanyu lye nafuna ng'omwoki wagonja adda ku bbali n'empitawo. Wabula newandibadde nali nsambira nnyuma nga jjanzi neekengeramu kubanga Kisiriinya yali yannyumizaako ku ngeri abakazi gye bakyunyamu abaana b'abajja baabwe. Bajjajja baali ku Gunteese nga beesonga kimu kufa nga balabye ku muzzukulu omulala. Wabula ebyembi jjajja Kayonga akawungeeza akamu nga Nakiboneka amaze ebbanga ng'azze mu ddya yali afuluma mu nju n'aseerera n'agwa n'awogoka bbunwe. Omukadde Mbalangu ne jjajja bwe yali amaanyi ge geeyongera okukeewa anti okamanyi akagenderere. Yagenda agenyeza ddala era yalaba omutaka Lukuusa amukoowoola n'antuma muyitire muliraanwa we yayitibwanga Kisaaliita. Ng'atuuse yamugamba nti muliraanwa bwe mbanga nfudde muzzukulu wange Tebeesigwa yatwalanga ebyange era singa muka mwana wange azaalanga omuzzukulu omulenzi bamubbulangamu erinnya lyange era Tebeesigwa amuwanga ku bintu bye muwadde. Bazzukulu bange Tebeesigwa ne banne be bannannyini kibanja n'ettaka lyange wabula tebatundanga kubanga wano mu Buganda ettaka bwe bugagga. Bw'otunda ettaka oba weeyokeredde mukira kubuuza ky'otuuza. Jjajjange oyo teyamala nnyingi entamu ye ne bavuunika. Yagenda Kimpowooze anti yafiira mu buliri ekiro mu ttumbi. Ng'okuzika kuwedde baasalawo olumbe okulwabizaawo era mu lumbe luno Kisaaliita mwe yayanjulira ekiraamo kya jjajja eri abataka. Oba jjajja ono teyalina bantu be mu musaayi n'akamu kubanga mu lumbe salabawo omuntu yenna agamba nti ono mbadde muyita gundi. Owa kyokka ng'ekiraamo ky'omufu bwe kisibwamu ekitiibwa wano mu Buganda, ettaka, ekibanja n'ebintu byonna byali byange. Ekyewuunyisa ne jjajjange omukazi teyamala bbanga ddene nnyo naye n'awerekera mukama we. Ono kirabika ekiwuubaalo kye kyamujja mu budde anti ye ne Kayongo baali Sonko na Kkovu. Ebbanga lye twamala ne bajjajja lyali lya mukisa nnyo wabula baali bawangaazi kubanga we baatulondera baali bakuze ate we bannyukira emitawaana gy'ensi eno nga nange nvuddemu omuntu. Mutenza ggulu abawummuze mu nsonda Nyamirembe. Tugenda kukoma awo olwaleero era essuula yaffe eyo tugimaliriza. Akuume atakuumira mpeera. Jjukira tugenda kukutandikira akatabo Sinbad omulunnyanja.
omuliro gubungujja kutuntumuka omuliro gutuntumuse gubungujja labalabalaba enjuba egolodye egenze ewakiwalabye okuli ebiwata walalalala mujetusanike nga bwe tuyiga ebyaffe ennono zawanwe kuyiga okufuna okuko kyakasirwa nalalalala mujetusanike nga bwe tuyiga ebyaffe ennono zawanwe kuyiga okufuna okuko kyakasirwa nnimi jajazerira yatunyumiza ebyedda ebyaliwo edda singa natali yatugerera obugero engero ensonge awo olwatuuka ng'otulabira koyikoyidya nina mukazi wangatambula zina jawulidde budde kanemukaana bbiri kafumba mwanyi katakonkome malangajja kanakwala ofumbo tya